Kakati omwana golaba oyo mu katambi awusigaalo oyo omwana wuwe era ng'olubuto yalufunira mu maka ga boosi we. Awusigaalo yafuna olubuto luno boosi we n'amubuuza, ani nannyini lubuto akufunyisizza olubuto luno nga tannaba kuzaala mwana? Awusigaalo ono yagaana era yakomba kwerima okugamba boosi we nannyini lubuto. Boosi we n'amulemerako nga bw'omanyi abawala bano baba n'emputu baba n'eggume. Ebbanga lyetooloola olubuto nga lukuze, Awusigaalo n'amala n'azaala. Awusigaalo bw'azaala omwana boosi we era amubuuza, naye Joan olubuto luno lwani? Ani nannyini mwana ono? Taata w'omwana ono y'ani? Ky'ogamba tomumanyi? Awusigaalo Joan asirika agamba sijja kubuulira taata wa mwana. Kakati boosi we alaba ekimususseeko nga mu butuufu tagenda kubeera na mukozi mu nnyumba alina omwana nga tamanyi na taata wa mwana oyo, kyokka ng'omukozi ono yamukozesa. Amufukamizzaawo amubuuze taata w'omwana. Awusigaalo agaanye okwogera taata w'omwana. Ne bw'amukanga ne bw'ayagala okumukuba ne bw'ayagala okumukola ki, Awusigaalo agaanye okwogera taata w'omwana. Oba taata w'omwana ono ye bba wa boosi we? Nze naawe omanyi kisoboka? Gati kankubuulire, waliwo obusobozi obusoboka okuba nti nannyini mwana ono oba taata w'omwana ono ye bba wa boosi we, nga talina ngeri gy'ayinza kera ku makya kumugamba nti munnange anti taata w'omwana ono ye bbaawo. Atandika atya okukyogera? Kubanga singa omwana ono taata we abadde kale nga muntu omulala obanga weebweru yandibadde amwogera. Naye lwaki agaanye okumwogera? Yagaana okumwogera ng'omwana ng'alina olubuto, n'agaana okumwogera ng'omwana yakamuzaala. Omwana wuuyo akuze ali mu myezi nga giigyo, boosi we yakyamulabirira naye akulaga era nakati akyagaanye okwogera taata w'omwana. Bamugamba bugambi yogera taata w'omwana twogere naye atandika okuwa obuyambi kubanga ommenya obuvunaanyizibwa bwonna bwonna obw'omwana. Awusigaalo n'abutunuulizza boosi we. Kati baagala kumanya taata w'omwana ono atandika okuleeta ku buyambi, atandika okugula ku mata, atandika okugula ku pampa, sinakindi awase ne mukazi we, kubanga tebagenda kusobola kubeera na mukazi ng'ate ayina omwana ate nga taata w'omwana ali eri bweru. Awusigaalo akombye kwerima agaanye. Mpe ndowooza mu comment section gw'olowooza omwana ono wamma waani? Olowooza si wa Ssemaka nannyini nnyumba eno? Vidiyo yiiyo gimpereka like. Wani nkuyise emirundi emeka Joan njagala kumanya nannyini mwana oyo yani. Bwe nali nkuleeta wano naggamba ntya? Naggamba weesonyiwa abasajja, naggamba abasajja bayaayi. Waliwo akamalawo omwezi gumu ofunye olubuto. Nedda omuwala ono namugamba va ku basajja. Kale ng'omukyala ne ŋŋamba omwana ono kamukuze n'olubuto lwe. Kaakati ombadde nga nkubuza bya bulungi. Omwana we ali mu myezi 2. Ndeero ndi serious. Njagala ombuulire nannyini mwana. Nnyabo taata w'omwana yaani tubuulire. Musomesa linnya. Nnyabo mbuulire erinnya lyo taata w'omwana oyo yaani. Omwana tumukuzizza kuba. Nnyabo mbuulira nkukwatibwa ekisa mbuulira nannyini mwana oyo yaani. Musomesa wamugjawa. Wangi? Nnyabo yali azze wano okusima kuba n'abasima tooyi wano. Musomesa sirinnya yagamba erinnya ddala yaani. Yagamba musomesa omanyi gy'abeera. Bwe yali akuzaalamu omwana oyo yakusangawa. Mwabikolerawo ebintu byammwe bwe mwakola otuuka ofuna olubuto yakusangawa. Wabula Joan toŋŋamba nti nno omusajja wamuyingiza mu nju yange Joan.
osonyiwa bikitali bya kaakati omwana oyo bw'alwala omwana nkusonyiwa omwana muyingize mu kika kyange omwana ayina ekika kye kati bwe nkukuuma wano omwana we oyo n'alwala ng'ayagala taata we bagobe bagende n'omwana we mbadde nga nkubuuza eby'obulungi nga tewali na kamera n'oŋŋamba nti tomanyi kaakati olwaleero nsazeewo nkiteekemu amaanyi olina okumbulira tata w'omwana olina okumbulira gye mwesanga atwale butwazi mwana we naye bagende bano beenoonye tewali budde tetujja kukuliza mwana otyo nga tetumanyi nedda Jowani ekimala Jowani onnumizza nnyo omutwe Jowani nkukwagadde nga mwana wange Jowani maze naawe ebbanga nkwagadde nga mwana wange oŋŋamba otya nti taata w'omwana ye musomesa ffe tutandikirawo okunoonya musomesa linnya ati Jowani woba tosobola kumbulira ni taata wa mwana tambula ofulume ekikomera kyange nedda ekimala nkulabiridde okuvanga nedda nnyabo ekimala nkulabiridde okuva olubuto lwonna nkulabiridde nyabo toyina gy'olagana mwana gwe wagenda okwebaka ne musomesa nga tomanyi genda omunoonyeze kitaawe fuluma geeti yange njogedde genda omunoonyeze kitaawe ekimala nnyabo ekimala Jowani nakwagalanga mwana wange nkulabiridde nga mwana wange laba bwonkubyeko omwana gwe simanyi ate kati nkusonyiwe nga simanyi taata wenze omwana simuyinaako buzibu wano taata we gwe njagala twogere naye sebo yagamba musomesa bannaye abakozi yagamba musomesa n'ebisajja bimanyira bibeerawo ne birimba abaana baffe musomesa linnya gwe bagamba musomesa linnya kati tunaatandikirawo okunoonya kubanga buli ssomero liriko abasomesa buli omu musomesa kati ffe tutandikirewo be naleeta okunsimira ettooyi ssebo ggwe mwabikolera bannaye abakozi wabula nfulumira ekikomera kyange sigenda kusonyiwa toyina gy'olaga gwe wamanya nti toyina gy'olaga lwaki wabikola n'abasajja be wasanga ku kibuga Kampala nyabu ate sijja kulimba mukazi munnange ebisajja by'e Kampala birimba kati laba ebyalimba akaana akato bwe kati kaana myaka 10 n'emeka kaana kato kazibu onoonya ne wootandikira okagoba nga tolaba wabula munnange ogenda tetulina kyakukola kyetukuyambyeko ekimala kaakati oyo gwe bayita omukozi oyo gwe bayita awusigaalo nze kambabuulire kino ba awusigaalo be bawala abasinga okukemebwakemebwa n'okulimbibwa kisoboka okuba nga yafunayo akalenzi oba nga yafunayo ekisajja eyo nekijja nekimulya nekimufunyisa olubuto olubuto n'alufuna naye goloza lwaki aba asirika nnyo bw'atyo gwe tolaba nga waliwo ensonga lwaki awusigaalo ono yandibadde asirika ennyo bw'atyo goloza ki ekiba kimusirise ennyo kwegamba n'asirikira nno ddala nga lwaki aba asirikira ddala ki ekiba kisirisa awusigaalo n'okutuuka kweyo ensonga gwe sooka ombuulire wamma oleese omukozi ewaka omaze naye ebbanga eriwera kubanga ono awusigaalo ono Jowani mukama waagamba nti ye yamuleeta era amaze naye ebbanga okiwulira oleese omukozi omaze naye ebbanga omukozi oyo ajja afuna olubuto omukozi gw'omaze naye ebbanga bw'afuna olubuto n'omubuuza onnannyini lubuto olwo y'ani omukozi n'asirika n'agaana okugamba ate ssebo tasobola kugamba nti simumanyi agamba bugambi n'asirika ye ekituufu aba akimanyi era nannyini mwana aba amumanyi olubuto alukuzizza tomanyi taata wa mwana gwe mukama we aluzadde omutaddemu ssente omutute mu ddwaliro okoze biki byonna omugulidde ebyetaagisa omwana omugulidde obugoye pampa nappi ssuuka buli kimu omwana amuzadde omwana bw'amuzaala omubuuza
nti munnange taata w'omwana nga tazeeko mu ddwaliro kiki ani taata w'omwana tuwe ku nnamba ye asirika okitegeera asirika okitegeera ekintu ekyo omwana amaliriza okumuzaala omwana akuzeekuzeemu wuuyo omwana ali mu myezi oba ng'emeka bw'osobola bye bimutamye omanyi kyekitegeeza okuba nga olina omukozi waka olabirira omwana naye ng'omwana oyo tomanyi taata wa mwana ng'omukozi wo omubuuzizza omwana ono wani naye ng'omwana awusikolo nga yagana okukugamba taata w'omwana ng'osobola okusigala ng'okyalina oyo omuntu. Ate emirimu ginene egy'obwa awusigaalo mirimu mizibu nnyo. Mukola emirimu gino naye ndowooza nga ne bakozi bannammwe bali eri tebabaagaliza. Waliwo ssebo omulala ali eri emabega agamba kigobe ndowooza yakyetamwatamwa dda kigobe naye kati kankubuulire bw'omanyanga nti awusigaalo afunye olubuto kiki ekibeera kikulemeza awusigaalo oyo ba awusigaalo baneno tebasana kukwatibwa kisa nze nkubuulira kubanga gw'osobola mukwatibwa kisa naye nga ye takukwatibwa kisa omulemezzaamu owooza omwana waani oyo omwana wa bbaawo ng'oza lwaki takugamba kyogamba ogenda kusiba nannyini mwana gw'ogenda okusiba akatama mumbuulire mulowooza awusigaalo agaanye okwogera taata w'omwana kubanga bagenda mumusiba nedda ye ayina ensonga ze lwaki agaanye okwogera taata w'omwana agaanye okwogera taata w'omwana kubanga akimanyi taata w'omwana ye nannyini maka gano nze yendowooza yange yendowooza yange oba okitegeera ekintu ekyo agaanye okumwogera kubanga akimanyi nannyini mwana ono ye ssemaka ate nga si waakwogera kubanga nkimanyi bulungi nnyo waayogerera ebintu biyinza okutabuka ne byonooneka okitegeera wabawo ensonga lwaki awusigaalo ono agaanye nze bwentyo bwe ndowoozezza nze ngamba omwana ono wa taata wa mu nnyumba eno nannyini mwana ono ye ssemaka mu nnyumba eno kati awusigaalo talina ngeri yayinza kutandikamu okugamba boosi we nti munnange omwana ono taata we ye gundi kubanga akimanyi bulungi nnyo omwana ono waani waakeera ku makya n'ayogera kabeera kaweddemu nze nkubuulira naye mmwe abantu abali eyo abakyesigulira ennyo kuba awusigaalo omanya nti ali lubuto muteekeko keewaabwe ogenda kwetikka obuvune kale osobola okuba n'omukozi ng'omwagala nnyo mulimu omukozi gwoba ng'oyagala nnyo n'ogamba akale katugezeko okubeera naye yadde ali mu mbeera bw'etyo naye obeera n'omuntu ng'okimanyi omanyi buli kimu omanyi babbaabe omanyi simanya baakola biki omanyi byonna kyendebwakera ku makya n'afuna olubuto ng'olwo ng'omanyi nga takuuma byama oba okitegeera ekintu ekyo nga takuuma byama okiwulira kakati n'olwekyo abo be awusigaalo bemusaana okukola ki bemusaana okuba nabo ne bawusigaalo abasinga obungi bakama baabo be bamanya babatikka butisi ne babazzaayo mu byalo waliwo omukyalo omu twali tubeera eyo baali banneiba baffe ye yaleeta omuwala oyo ng'ali lubuto nga muwala muto yamukebera naye ng'olubuto yali yajja nalwo ng'olubuto olwo yasirika mugenda okumukebera agenda okukizula nti ono alina olubuto oluli myezi ng'egi mu myezi ng'etaano yamutikka butissi n'addayo okimanyi nti yawusigala asolokera ku makya n'awayiriza baze nti yamukoze ekintu kyonna nga tesi kituufu anyway tewabeera mukka watali muliro buli kimu kiba kikola ki buli kimu kiba kisoboka kakati so n'olwekyo abasajja bano ab'omu maka bamanyi okusoberera bino ebiwala ebya ddala bamanyi okubisooberera ye
babisooberera nno ebyaddala babisooberera ekyo kyonkimanyi omanyi abasajja tetwewummuza nze nange basajja bannange mbatya abasajja tetwewummuza baleeta kigundi kyawusigala ewaka natandika okwagala okukola ki natandika okwagala okukirivula okitegeera atandika okwagala okukirivula so n'olwekyo byebyo biri ku sayidi eyo kati singa gwe omukozi ono abawo oyinza mmukolera ki byebyo si Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera abeekumira ku mukutu mwebale kuba nti ate musubscribinga mwebale kuba nti ate mulikinga mwebale kusharinga mwebale buli kimu mwebale for the support mbaagala nnyo mwena Omukama Katonda abankumire abankolera obulungi obutagambika mubeere bulungi mweraba peace and love mbaagala nnyo stay blessed